nga ngenze kutunda mazzi na muchere na biskuiti otutte ebiyamba abantu kati ne bano batwalayo enjiri abamu nga bagitutenga abagenzi okukolera e Sudan. So abali e Sudan enjiri bweto ne bagikyawa kubanga bali ku mawanga bali mu kupatikana okubatwalira enjiri ey'okubasolooza bo bagende bazikolenga gw'otuddaawo ekyo bakigaana. Sina kusolooza nti baali baagala kimu kya 10 bakiweebwayo ebiragirwa Bayibuli wabula ensigo eza buli ngeri mbw abantu basobole okulabira omukisa mu Sudan. So laba Katonda baabawo omukisa mu kubeerawo kwa Salt Media naye bange batuusaako ekkanisa eno etaliiko bisenge ate ne tubanga tetwakola mpola Katonda n'atuwa amaanyi okukola ennyo ne tubanga tuli ku DSTV channel 373 tuli ku Azam platform ku Dish channel 359 tuli ku Zuku channel 052 ezisobola okutuuka yonna. Actually tuli mu region yonna ate tuli ku continent yonna. Kati bana abakulu abayina ennyonta abava mu Uganda bwe balabanga chachi z'abalokole ezigenzeeyo abazitandise bagenze kwekolera kasente mu Sudan ne balizootingira ku Salt Media kubasabira seriously abamu basooka ne babeerako nga tetunaba kulinnyalinya kutuuka ku DSTV kugenda ku platform zezo kati ezibaketalingira ku TV zaabwe tebajjaako Salt naye abamu basooka ne babanga bakozesa Salt Media app. Mujjukire nti tukoze nga Mukama ye mubeezi waffe under your prayers and support okuba nti buli kakutu akasobola okuyitamu enjiri akasobola okuyitamu obubaka obuzimba tukakozesa. Salt Media app eri very costly tuteekamu $. Server teziri kuno ziri Bulaaya naye ate nga abagirabira e Bulaaya n'abagirabira nga walala wonna era twagirekako tisi yakuvaako kubanga era wadde tuli ku DSTV tuli ku Azam tuli ku Zuku tuli ku GoTV tuli ku Star Times naye ate tezituuka Bulaaya. So nga ne kuno waliwo bangi beegasa nga woli tewaliwo TV yo tewaliwo radio yo n'ogenda ku TV nga ogiyisizza ku simu ku Salt Media app. So ne tusooka tuteekawo Salt Media app. That is also another achievement within the 6 years. Kakati IT department yaffe yeeyongeramu amaanyi nti enjiri bw'eba egenda mu maaso oba programu ng'eno ey'emisingi era YouTube eba ekulaga byonna butereevu mu kaseera ke kamu, Facebook yaffe eba ekuwa byonna butereevu mu kaseera ke kamu. Ate tubeebaza nnyo mu abasharinga dakiika emu ogenda okulaba nga ba viewers ababadde 10 nga bafuuse 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mbeka abantu nga balinya speed nene nnyo ate ku YouTube tubeebaza kyovola batuufu bo nnyo okulabika nti buli kyetukola tukikola n'obwegendereza tuleme okuboononera obudde. We value your time tubasaamu ekitiibwa era tugamba nti titwagala kubeera nnamba emu naye ng'omulabi waffe oba omuwuliriza waffe ng'ate ye nnamba lujega. So okuyaayaana kwaffe nti tusitukire wamu. So wetwogerera Salt Media radios omukaaga zonna ziyimiridde ne wakati mu kusoomoozebwa zaasigala ziyimiridde. Programming yasigala etambula. TV ku platforms zonna ndooza twekangamuuko katono kaali ka ku Star Times nga bwe kimanyiddwa nti ekifaananyi kyaffe n'eddoboozi byebyo tebiriiko kabulako. Ffe tulina kwongera kukola nnyo naye print yaffe ku TV evuganya na za nsi yonna so nga ate resources zaffe tezenkanankana ne bali abali mu nsi yonna naye ng'ekyaffe kyekisinga. So twayinawaawo obutakkaanya butonotono Star Times netujjako nenga twasooka namwe ne tubalabula
ne tubaga ndi mubakubire ekifaananyi kibeerenga kikwatagana bulungi n'eddoboozi omutindo gubeerenga gwegwo tewali kuwa kifaananyi naye mabegakaawo bwe twali tubotola okuba nti Kanani eggulawo twali tugulawo nga 26 yali Mande ya October bo ng'ennaku z'omwezi 24 lwali lwa 6 October ne batukubira essimu ne batugamba nti region zonna ze baali bagyeko bazizizaako era basaba mukole comment ku bifaananyi bifaanana bitya kati mukole comment ku ddoboozi lifaanana litya kati era nsaba mubakubire ku masimu nga bwe mwabakubira nga musaba batereeze nsaba mukubira aba Star Times ku masimu mubeebaze nziramu nga bwe twabakubira amasimu ne gabayita mu buli nsonda abamu ne batandika n'okutabuka era ne mbeetondera ne neetondera mmwe ku lwa Star Times nti yenna abaakuzeemu obubi abakikoze nga ye so si kitongole kubanga essimu z'abayitirirako kati mbadde nsaba nti wiiki eno woofunirayo akadde ne wiiki ejja tukozesa wiiki singa 2 tukubire aba Star Times ku masimu nga tubeebaza tukubire aba Star Times ku masimu nga tubeebaza munaajulira abalina decoder abali ku antena munaajulira nti ekifaananyi muzigo kati channel eya Soloti TV weeri channel 288 ekifaananyi kati kyekyo ne sound kati yoyo so nolwekyo buli mulimu ogubaamu okusoomoozebwa twayisaawo emyezi awo nga Star Times etuggyeko naye ate mwabalaga nti gye muli mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda abaddizeewo obudde airtime abagabirire abakole bulungi kubanga mmwe maanyi gaffe Mukama yaŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole kwali kuyitibwa kupya mu ggwanga lino n'amadiini agannansango tegayita abantu bonna tosobola kubanga obadde otambula bibyo n'okyama okusaala kuba tomanyi bwe basaala so kyali kipya naye nange ne ŋŋonda ne sijeemera Mukama ne nyingira ekibuga naye njogedde ekyo nga singa temwawulira ddoboozi eryo ku mitima gyammwe singa temwajja then okubeerawo kwange n'obuweereza kwandibadde kwa bwereere era singa emikutu gino egijaguliza emyaka 6 temugiwabudde kugiwuliriza nga temugiwabudde kugiraba singa era tumala biseera amasimu ge mwakuba ku Star Times kaali kabonero ak'enkukunala akalaga nti Soloti yammwe kwe muli mujagala era bangi abagulamu ebirala bangi abagenda ku Go TV mukavu yako Go TV yafuna abaguzi bangi nnyo mukavu yako Azam yafuna abaguzi bangi nnyo mukavu yako Zuku yafuna abaguzi bangi nnyo abalala ne mweviiramu ddala ne muga nti kanve mu lwokaano lw'okukaanira ebya TV ne mugulira ddala DSTV abalala mubadde temunnabaggula naye nga decoder ya Star Times mwagiteeka ku bbali nga temuli nyuwinga subscription era nabo beewuunyiza engeri abantu gye basasuddemu ku speed mbawa assurance nti kwetuli channel 288 abali mu bendo lye Busoga lyonna abali mu bendo lya Buganda lyonna tugamba okusimbula e Kampala district zonna bobango ina Star Times ya antena kwetuli nnyo abali mu bendo lye Masaka Star Times channel 288 ya antena kwetuli nnyo so tukyayogerezeganya nabo obanga basobola otuzaako ne ku ya dish naye eya dish bwe batezeeko nakati nga tena bakuddako tekikugaana gwate kugenda maaso na nteekateeka z'okugula Azam ey'ekisowaani eyo
oba n'ogula Zuku ekisowaani eyo oba n'ogula DSTV mulundi gumu. So abadde batukubira ku masimu abali Embaale abali mu bitundu byeyo Masindi wa nga muyina Star Times eya Dish nga mugamba mwagambye twazeeko naye nga ffe tulaba tetuliiko akuye ekisowaani tebanabatuuzaako ate ofiirwa bingi bw'oba toliiko. So oli waddembe ogula ekisowaani kya DSTV ekya Zuku oba ekyazaamu naye aba antena naddala abali mu Masaka, Kampala, Jinja bali settled. Abasigadde ng'owuliriza Sort FM ng'ewammwe Star Times antena tenaba bateekako. Bano boolaba abeeno tebabataddeko lwakubanga batwagala nnyo, babataddeko lwakubanga dimandi yabadde waggulu. So n'olwekyo awulira Sort FM Embalala, awulira Sort FM e Fort Portal, awulira Sort FM Embaale oba mu area zonna nga Star Times ya antena nga gyeri naye nga solo titogirabako, amasimu mugabakubire aga customer care. Bwe munaabanja ng'ab'e Kampala ne Masaka ne Jinja bwe baabanja mwenna bajja kubassaako era ndowooza ye stage eddako. mubanje okutuuka nga babawadde kye mwetaaga. So mbayozaayoza mwenna era mbagamba nti muyogeyoge abali ku Salt Media Group of Companies erinamu ebintu bingi, erina radios sofa 6, erina TV eva ku free to air paka ku DSTV, quality yeyo, abakozi balungi, programming nungi, professionalism weri, ekyomoyo weekiri, ekiyamba obwongo n'omubiri weekiri. Abali ku Salt Media app emitala w'amayanja, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt, mwenna twagala kubebaza. Salt etadde ettaffaali mu ggwanga ate ekyateekamu. Ekintu kyonna ekyakagwawo abantu bonna kati bakimanyi. Bw'abaawo ekiwulikika nga kiguddewo togenda walala nga tonabakebera Salt. Salt yeekulembera mu kukutuusaako ekyakagwawo. Naye kye bayita okutuusaako ekyakagwawo ekyo kitegeeza ssente zokka. Emmotoka ezo ziba zituuse mu kafo ako, ebyuma eba bituuseewo, internet ebeera ekozesebwa, money power, to mention but a few. Kiba kitegeeza nti eno tuba tuspendize, naye nga tuspendize nga kikuyambako okumanya ekyo ekyakagwawo. Kirungi okubeera ng'oli updated, kirungi okubeera ng'oli informed, kibi okuyingira mu kibuga nga kirimu obuzibu naye nga tuwabutegedde, naye n'obutegeera otya nga twali abukutegeezezza. So ffe munnyo. Lwaki ffe munnyo? Kubanga omunnyo mu buli nnyumba mweguli. N'olwekyo mwebale okwerunga, ate nga mukyagenda maaso n'okwerunga naffe tugenda kubalunga. Abantu ab'eddiini zonna balina obujulizi. Ensonga ekwata ku muntu eyo tugitwala ng'ekwata ku muntu, oba bakufera oba batemu oba baki, oba oli musiraamu oba oli mukatoliki oba oli muprotestant oba oli museventh oba oli muki. Ensonga yo bweyingira ku Salt muli ofuna obwesige, ofuna trust ne confidence nti tewali agenda kukozesa ssente agaana ensonga eyo okugguka. Ensonga yo tugiggusa. So twagala kwebazanga amaliza ekitundu kino ekisooka mutabani waffe ate muganda waffe Tom Ssebbunga mu myaka 6 ejja Salt Media alina ettaffaali ddene lyataddeko nga correspondent wa Salt Media ng'asinziira mu kibuga London. Eno ye media yokka erina omuntu permanently nga staginga mitala w'amayanja era nga kyabatuusaako kiba gyekiri tetwakidownloadize. Sigamba nga bolaba tukola amawulire g'ebunaayira nti twabikuŋŋaanyiza okuva ku YouTube nawa. Tom Ssebbunga bazadde bo Mukama abawa omukisa, baganda bo Mukama abawa omukisa, Mukama akuwa omukisa gwe ng'omuntu ne famire yo. Weebale commitment eyo, wakola nnyo
mu biseera bya COVID-19 okutulaga London bwe yali omukalu wajje baziika abalwadde mu malwaliro yebazibe Mukama yakukuuma n'otambulanga eyo yonna n'obeera ng'oli safe. Ekyo tukyebaliza Katonda. Njagala kwebaza management yonna. Wano waliwo abantu be mutamanyi bangi abali mu finance teboogera kigambo kyonna ku mpewo, abali mu department gye tuyita ya traffic, media ziba ne traffic, controlling ebirango n'ebirala tembalabangako, abali mu marketing tembalabangako, abamu mubalabyeko abali eyo abasasi baffe abali up country. Salt media mu myaka 6 bwebe esoma eggulire ekifudde eggulire lyaffe ery'omutindo tetusentalinga wamu, oba wakalaba ery'ekasese n'olaba ery'omwakyoli n'olaba ery'embaale n'olaba ery'ejjinja n'olaba ery'omukampala, tukavalinga ggwanga lyonna, tukavalinga eggwanga lyonna. Eggulire olifuna mu bulambulukufu bwalyo, tetukukoonako bukoonyi, si byakulozaako. Tubebaza nnyo abakulembeze b'ebitundu ebitali bimu okubanga abaana mubateereddemu obwangu bwe baba balina ensonga gye beetaaga. So Salt Media ekusakira amawulire okuva mu bitundu byonna eby'eggwanga. Salt Media eggulire nga bw'erikugyeko bw'erikutuusaako. Twajja okumenyawo kino ekyokuba nti oli eyo ne bakuggyako eggulire ne bakuggyako ne ssente ate n'otoliraba emikutu bwe gikola. Bali babuuza bubuuza abaagala okunyigiriza nti bakugyeko eggulire nti obadde ne ku ssente, ffe tetutwala ssente, tetutwala ssente, era mutuyambe mutuwenga amawulire agataliko okwongerezaako ssente. Abakozi baffe tubasasula, bw'obiteeka mu ssente omanyanga tebijja kutuuka kubanga si gwe aba asinza ssente, oli akunyigiriza naye aba alina ssente. So bwe muyigiriza abaana baffe okutwala ssente mujja kwekanga nga amawulire ku byalo byammwe tegakyavaayo kusobola kutuuka, kubanga oli abuuza nti amuwadde mmeka, naye agenda azikubisaamu era ne babisiimuula nga tebinaba kutuuka eno. Naye era abaana baffe twabagamba nti ssente ozirya ng'otegedde nti si gwe tutumye wekka, tuba ne be tutumye ab'ekyama. Kati oli bw'akuwa ssente nakati babiteekayo, aba atudde ewaka nga tubiyitaddeyo ye tamanya nti twabadde n'omulala. So nabagamba nti enguzi yenkanaakana bulamu. Otwala ssente ng'otegere nti ebintu byoli bwe bitaabeere nga bw'abyagala ajja kukuba amasasi. So bakikuumye. Njagala kwebaza bannamawulire ba Salt Media bonna, bakikuumye. Njagala kwebaza editorial team ebeera wano ekuumye omutindo. Eggulire ligaana buganyi kutuukana na mutindo n'essiga nti waliwo eriguze ne litagendayo. Tubawaga mutindo gokka. Era tubebaza okubeera ku Salt. Njogedde nnyo ekitundu ekisooka kyonna nga ndi ku Salt at 6. Kyemmanyi naawe singa nkugambye nti jangu oyimirire wano ng'oyogera ku Salt ewezezza emyaka 6, bingi bye wandibadde oyogera. Abakozi ba wano ku station sigenda kwogera mannya gaabwe, naye Tom Sebbunga mwogeddeko kubanga commitment ye agikolera London mu Bungereza, ate n'atwala n'extra mile n'agenda e Bufaransa, n'agenda mu Germany, n'agenda mawanga ga Europe mangi okusisinkana bannayuganda basobole okubanga bategerekeka mu Uganda. Bazadde baabwe abantu bangi babalabidde ku TV. Abantu bwe batuuka eyo bafuuka busy, baba tebakukyaye naye ensi yerisi yeyeno tewaliyo muwogo. Toyinza kugayala n'oganja genda nkule lumonde wange waliyo bamuwogo. So baba ensi eba ebawuuba, ensi eba ebawuuba, naye Tom Sebbunga akoze kinene okuba nti abatuleetera n'emboozi zaabwe, era nammwe abannabulaaya nammwe aba mu diaspora mwenna tubeebaza okubanga mutuwa obudde obwo kuba obudde bwammwe tumanyi bwa muwendo. Omuweereza wa Salt Media bw'abatuukako mwe balimuwa budde. Ekyokubiri,
mwebale nnyo mwenna abali mu diaspora okubeeranga ku salt media. Bwe mweyongerako obungi obuzito twabuulirira eno mu nsawo kubanga tusasula kati sente nyingi okumaintaininga salt media app naye nga tukisanyukira kubanga tekina kyekigaso okusasula obutono ennyo era nga tuwali waliko wakiri okusasula ennyingi mwenna nga kwemuli. So salt at 6 tubebaza mwenna staff yonna tugyebaza abalabi baffe abawuliriza abaffe bamemba ba House of Prime Ministers International mwe muli special emikutu gino sente zava mu nsawo zammwe ate nga zikyava mu nsawo zammwe okwongera okuyimirizaawo emikutu n'ebyetu planning okwongerako byonna biva mu nsawo zammwe. So House of Prayer Mukama batwera omukisa abasumba abakadde b'ekkanisa abaweereza abakkiriza Mukama abawa omukisa. Salt at 6 tugenda kujaguza ennaku z'omwezi 3 zigenda tusanga mu kisiibo. Tutandika ekisiibo kyaffe ku Monday ng'ennaku z'omwezi 2 Sunday eno gye tugenda okusooka okudda ku Kanani as a Sunday service. Oh, ffenna twesunga olukuŋŋaana olwo nga lwa mpisa nga lwa bwegendereza nga lwa butegeevu nga lwa buntu bulamu. Nakawere twagamba tajja, omwana akka wansi w'emyaka 13 twagamba tajja, teri Sunday school. Ate kitwagala ayonsa omwana tulowooza nti teen age 13 to 19 bategeera bajja bakiikirire family. Bamaama tubeetondera musigale ewaka musabire ewaka ate tulina lunch hours Monday to Friday. Bw'ofuna akusigaliza ku mwana duukako mu lunch hour kuba ffenna twetaaga okuddayo ku ttaka ettukuvu erya Kanani. Naye abasigadde mwenna okuva ku myaka 13 okutuuka ku myaka 15 mukkirizibwa kubanga gweosobola okwambala masiki, tusobola okufuuyira tusobola okusanitizinga wenna. Kya mulembe nnyo kyobola tukizimbidde wiiki namba kituuke ku Sunday nga kiteredde. Twakkiriziganya tewali mmotoka n'emu egenda kujja ku Sunday n'esooka. Tewali mmotoka neegi egenda kujja ku ttaka lya Kanani ku Sunday n'esooka. Tewaliwo pikipiki n'emu egenda kujja ku Kanani ku Sunday n'esooka. Tusaba ebidduka biba dropping, taxi zigenda kubanga zikola. Bangamba nti paaka bazirinovating ezimu naye mujja kulaba oba ku Nakibo Muse obali ezijja ku Makere ekikoni bo bennyini bajja kwestaginga okuba nti babaleeta. So beera ng'okijukiza muno tewali mmotoka ejja, tewali pikipiki egenda kujja. Eka 8 n'ekitundu zonna nga be ziri ku Kanani za kukavalingibwa nga zituliddwako obutuulibwa mu social distance eyalagirwa. Masiki oteekwa okuba nayo. Tuyina emiryango 4 ye chachi erina emiryango 4 nga buli mulyango gujjamu trailer obunene bwago. So kuyingira tuyingiramu 2 ofuluma tujja fulumira mu miryango 4 so that neemu kufuluma tusigala tukumye social distance. Mbeebaza nnyo abazze mu lunch hour wiiki eno yonna nti kye mukoze gye kiri. Tulikodinze wiiki yonna, tetulikodinze buli kodinzi, tukoze live wiiki yonna lunch hour zonna. Omuntu yenna yandibadde aga nti bo wandibawa ensonga endala abenga naye abirabyeko nego bayinza okukolera lipooti bagimutere ku mmeeza baswala singa bagikola bubi kubanga naye abadde alaba. So n'ekyo ne Sunday no tugenda kusettinga pace. We are the pace setters, we are the salt of the earth. Tugenda kusettinga pace Sunday eno okubanga kye tugenda okukola tekiri nakiwakanya. So bagambye okutuulawo ojja okutuula. Ba-ashers abalungi beetegese. Tulina ba-ashers abali ku standby nga 40 okuwandiika amannya gamwe amasimu gamwe gye muva. Akawuka tebabalimba ke bayita COVID-19 kakyaliwo mu Uganda mwekali. Katonda yakamponyeza nawe yakakuwonyeza, yakankuumye nawe yakakukuumye. Tokkiriza enjogera yonna egamba nti wandibanga twali kawuka.
So tugenda kukuŋŋaana mu ngeri y'okwekuuma akawuka ate tukuŋŋaane mu ngeri y'okuba nti buli muntu ali serious amanyi lwaki azze ku Kanani. So kikulu nnyo okumanya lwaki tuzze ku Kanani. So Sunday eno yegenda okusooka naye ate era egenda kutwalibwa nga nnamba emu mu nsi yonna nti abantu bakuŋŋaanye bangi nga bonna bategeevu. Tutegeregana. Abantu bakuŋŋaanye bangi nga bonna bategeevu. Tukoze enteekateeka nti newankubadde ng'onootuula eri wansi mu parking wajja kubaawo screen esobola okulaga kyonna ekigenda mu maaso. Ku Monday ng'ennaku z'omwezi 2 tutandika ekisiibo. Nebaza Mukama nti wiiki eyo y'okusiiba Katonda atugambye nti agenda kutta obubonero bw'abalimba n'abalogo. Bagenda kulaluka abakusuubiza okuba nti tolina ky'oligasa mu nsi ogenda kugasa batambule nga beeyogeza bokka. Nolwekyo season oba eri season 2 oba season 3 balaluke. Anyway, naye kyonna kyekiri Katonda ali wamu naffe. Then waliwo ensonga enkulu gye saagala kubuusa maaso nga nva mu kitundu kino ekisooka eky'emisingi nti wiiki eyo gye tugenda okusabiramu n'okusiiba. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagenda okusooka okwewandiisa abayiseemu mu kasengejja ka Electoral Commission bonna bagenda kubanga beewandiisa ennaku nga bwe zinaagoberegana. So twetaaga okuba nga tusaba nga tusiiba nga twegerira Mukama okuleeta obutebenkevu n'emirembe mu ggwanga lyaffe. Sigwe mulundi ogenda okusooka okulaba abakulembeze abeewandiisa oba okuba campaigns oba okulondebwa ate sigwe gugenda okusembayo. Nolwekyo teguteekwa kujja ne gukireiminga y'obulamu bw'omuntu bwonna. So Sunday service eno tugenda kusabira ebintu bingi naye nkuwaddeyo items egyempulira ku mutima gwange y'okusabira eggwanga lyaffe, okusabira abakandidates bonna, okusaba emirembe gibere mu ggwanga ate n'okusaba naawe season ogikwate. Yensonga lwaki olaba nti enkoko tugikuta omumwa November ng'atandika bw'ati. Tuyingidde mu kisiibo kitandika ku Monday ng'ennaku z'omwezi 2 kya nnaku 14. Weewaawo twali twakasiba ennaku 42 era ebibala by'okuva mu nnaku 42 mwena mubirabyeko. Kyaki yaffe egguddwawo Solot FM, Solot TV ezeeyo ku Star Times. Tugenza okujaguza emyaka 6 ejja Solot Media okubeerawo nga buli kimu kitambula normally. Nga ne Katonda ayambye eggwanga kufaate kukyali kw'amaanyi mu ngeri zonna. Manyi COVID ekasi yatta. Jjukira abakyala abaali batemulwa, jjukira abaana abaali basaddaakibwa, jjukira bingi bingi. Byonna Mukama abiyimiriza. Bwe tulabanga ennyanja eteese ate tetuzikiza muliro. Tulina kuseesaamu, tulina kugenda maaso na kusaba. So mu bintu ebingi by'osabira sabira emirembe. Tebakulimanga nti olisaba obugagga ng'ensi ntabangufu n'obufuna. Bayibuli egamba musabirenga ekibuga kibeere n'emirembe bwe mubeera kubanga we muwangaalira. Nolwekyo ne bw'oba oli mukozi mu mulimu gwa muntu gusabire kubanga empeera eneeva mu mulimu ogwo yegenda okuyamba ogenda okusimba ebibyo. Sebyokusabira n'okusibira bingi naye ne season yennyini esembedde eya November ne December mulimu enkuba naye nze njagala mubeeremu enkuba ey'omukisa eri obulamu bwo. Abajja ku Kanani mujenga mwetegese gwake tetuba we tutudde. Etonye tetuba we tutudde. Tugende ku ttaka ettukuvu tutoole ekisa kya Katonda. Mukama abampeera omukisa njogedde nnyo mu kitundu ekisooka. Happy anniversary. Happy celebrations. Salt at 6. We must make a difference. Mukama abankumire tovaawo katuwumule mu katono nkomewo mpumbewumbe kubeda kye katuzitambuza. Sigala ku misingi. Soul Television, Femunyo. Abooluganda Mukama ffe ebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyo nnyini. Twagamba nti okusinziira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa oba oli mulokole oba toli mulokole ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbebalizaako Mukama
yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa, ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezaako nti mmwe mwennyini gye muli eyabasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media, twebaza Katonda siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye bali kulumizibwa nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjufu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula layisinsi za radio, bw'oba osasula layisinsi za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, ne waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegako awo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama nange mu Salt nfuniramu omukisa, nja genda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bweti. Tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prayer Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda owakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge, ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo, osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna. Mu kifo ky'okukozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank, ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde. Mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 6
00 mukaaga emu. Njiddamu namba 3 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinziira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo, teekayo sente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo sente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano ng'olaba Katonda akukwatiddeko ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank. Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya dola, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu dola. Akawunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za dola oziteeke ku ya dola, bwe ziba za Uganda oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba mukaaga 00 2 9 7 mukaaga 8 0 emu. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 Account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a dollar account in Abasa Bank. Our dollar account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 eya dola yeyo, ate eya shillings eri mukaaga 00 297 mukaaga 80 emu. Akawunti ez'esatu nga bw'oziraba ku TV oba nga bw'oziwulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeri yaffe ffenna twagikwata mu mutwe 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu, akawunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba obatuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo gegange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo. Mbakulisaayo mikwano gyaffe abalungi, mukulekeeyo mu kalango kaffe ako, era mwebala okuba nti mukakwatanga akakulu. Njagala kubebaza kubanga ensimbi ze muwaayo ze zituyamba okuba nga tugenda mu maaso. Nziramu era okubayozaayosa ku lwa Salt at 6 emyaka 6 nga Salt eyimiridde. Nsaba Katonda abawangaaze lunaku lumu Katonda atuwe ekisa
ku mukaaga eyo kugendeko 0 nga ffenna tukyali balamu. Kisoboka atwala oguliba gunene ndowooza eribanga BBC oba eribanga CNN kubanga ne kaakati ku myaka 6 si nnyangu ya ku underratinga wadde tetulina abali bye balina naye bakimanyi nti gye tuli. So mwebale nnyo mwebalire ddala okwagala Salt. Tugendeko wali mu ngero engero essula ya 13 enyiri tusomye nnyo olw'18 na 19 naye olw'20 luno tubadde situnaba dukamula kulujjamu kye twetaaga 20 kanzisome zonna ate oluvannyuma tulyoke tulabike nga tubaako kye tugabanamu. Bayibuli etugambye mu ngero 13 olunyiri lwa 18 19 nti obwavu n'ensonyi biriba byoyagaana okubuulirirwa naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa. Ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru. Ezo tuzigabanyeeko nnyo weewaawo zikyalimu omubisi nkyaguulira. Tugende mu lw'20 otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi naye munnaabwe w'abasirusiru alibalagalwa. Otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi naye munnaabwe w'abasirusiru alibalagalwa. Otambulanga n'abantu ab'amagezi ako ke mba nsooka okwogerako. Bayibuli tegambye nti otambulanga n'omuntu ow'amagezi, egambye otambulanga n'abantu ab'amagezi. Amakulu gaakyo nti mu bulamu bwaffe mu lugendo lw'obulamu mulimu abantu abawera, mulimu bazadde bo abo of course tewali judgment ku bo. Bayibuli egamba nti otyanga kitaawo ne nnyoko bw'otyo bw'onolabanga omukisa mu nsi n'ennaku zo zeeyongereko. Bayibuli erimu amateeka mangi naye okujjako okumanya nti bw'onoogamenya ojja kgenda mu geyeena naye lino ery'abazadde lyo lyalambululwa otyanga kitaawo ne nnyoko. Lunyiriri luntomeredde wano simanyi we ngenda kulusanga naye kangezeeko. Okay, nduzudde. Abefeso essula ey'omukaaga. Abefeso essula ya mukaaga olunyiriri olusooka olw'okubiri n'olwokusatu. Abefeso mukaaga onyo olusooka olw'okubiri n'olwokusatu. Waliwo ensonga lwaki tugenzeeyo nga tuvudde wali mu engero 13:2. Bayibuli egambye bweti ti abaana abato, jjukira nti abaana abato osigala oli mwana mbazadde bo, omwana takula awali bazadde be. Nolwekyo ne bw'obanga omusumba Edward Kayizi ng'oli mu 7 n'okusoba, Mukama amuwadde omukisa, maama akyaliwo asuusa mu 10. Musumba Edward Kayizi abeera mukulu eno gye tuli, buli lwakwata eryeruweero eri maama ayingidde emyaka 15, akaana ke kaba kazze era kaana kato. Musumba Kayizi nkutumiddeko mu programu y'emisingi. Kati Bayibuli egamba nti abaana abato muwulirenga bazadde bammwe. Befeso 6 olusooka olw'okubiri n'olwokusatu. Ephesians chapter 6 verse 1-3. Abaana abato muwulirenga bazadde bammwe mu Mukama waffe, kubanga kino kye kirungi. Olunyiri olw'okubiri lwe lukwatagana ekiri kye mbadde ngambira ddala. Ossangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko bracket lyetteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza. Kyenabadde nga nti amateeka mangi Mukama ge yatuwa mumanya nti bw'ogamenya consistent n'otenenya ogenda mu geyeena, naye erino ery'okutya abazadde okubawa ekitiibwa
lirimu n'okusuubiza otegeera bw'obanga tolikola ebinaddirira. Befeso 6:2 osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko ly'etteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza. Olunyiriri olwokusatu olyoke obeerenga bulungi era owangaalenga ennaku nnyingi ku nsi. Etteeka lino ne mu ndagaano enkadde mweriri. Endagaano enkadde okuva essula ya 20 kuva essula ya 20 onyirwa 12. Exodus chapter 20 verse 12 bw'otunira amateeka amalala gagamba bwe gati: totanga, toyendanga, tobbanga, towaayirizanga. Naye lino era baalirwako, Katonda ng'aliwa Musa yalirwako. Bayibuli egamba bweti okuva essula ya 20 olunyiriri olw'e12 kitaawo ne nnyoko obassangamu ekitiibwa, ennaku zo zibe nnyingi ku nsi gy'akuwadde Mukama Katonda wo. Kati eri mu Efeso ekkaatiriza naye ne wano gye kyasookera ku lubereberye Katonda ayogedde. So today wali mu ngero 13, engero 13 olwa 20. Otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi, naye munnaabwe w'abasirusiru ali balagalwa. Kati mbadde njagala kwogera katundu akakasooka n'enkya tujja kukongerezaako nti Bayibuli tegambye nti otambulanga n'omuntu ow'amagezi, egambye otambulanga n'abantu ab'amagezi, naawe oliba n'amagezi. Kati we tugendedde eyo okwogera ku bazadde engeri gye balina okussibwamu ekitiibwa, tubadde tugamba nti mu lugendo lw'abantu mulimu abantu bangi, oba kankyogere bwe nti mu lugendo lw'omuntu mulimu abantu bangi basisinkana abamuyambako. Kati abazadde bo tebaliiko nti basiru, abazadde be baakuzaala. Amagezi agabanjibwa ku bazadde ga mulundi ogwo ga kukuzaala. Kasita bafuna amagezi agakuzaala, ebisigadde tewaliiwo ky'obabanja kuba bagezi. N'olwekyo abazadde nga bamaze okuba n'amagezi agakuteeka mu nsi, abo bo bali mu kategole endala, baliko n'ekisuubizo nti bw'onoobassaamu ekitiibwa mu mbeera yonna gye balimu, ogenda kuba bulungi mu nsi, n'ennaku zo zigenda kuba nnyingi mu nsi Mukama gy'akuwa. Kati abantu abasigadde bonna be tutambula nabo, abo you need to make a choice. Kansubire nti emisingi ogitegeera. On parents, we don't make choices. Si gw'osalawo bazadde ki abanaakuzaala, naye nga bamaze okuraisinga, oba tebaaliwo nakubaawo ng'omu ye yaliwo oba omulala yafiira mu zzaaliro, naye amagezi be gamala okujjira. You make choices on who to walk with. Kubanga kino bagambye kutambula, otambulanga n'abantu ab'amagezi. Abazadde abo tubateeke mu klasi ndala, bagezi by all means. Tokijjanga mu kamwako nti olina muzaddewo omusiru. Tasobola kuba musiru n'azaala ggwe omugezi. Okitegedde kitubonyaabonyezza nnyo mulembe guno nti abaana bangi nnyo abatassaamu bazadde baabwe kitiibwa, ababavuma, ababakuba, ababasamba, ababakasuka n'ebweru, nga oluusi maama yasigadde. Twalaba jjuuzi ku Soloti TV abaana abalenzi nga bakuba taata waabwe, ne bamutema embale n'agenda ku poliisi ng'omutwe gwonna musaayi, abaana abalenzi. So abamu emirimu tegibuze, ekibuze
magezi kumanya wa omukisa gye gusibuka. Omukisa gusibuka mu Katonda, omukisa gusibuka mu bazadde bo. Abazadde ng'obawadde ekitiibwa kyabwe, Katonda alina kyakuwa naawe. Now, otambulanga n'abantu ab'amagezi kitegeeza ki? Abazadde tugambe bali mu kategore yaabwe. Bano abasigadde boogenda okutambula nabo, labira ku bintu bye bakola. Amagezi olunyiri no kati tugenda dudwelingako, tugenda dulwako. Amagezi tebagoogera bwogezi. Kyakabenje nnyo okubanga gw'olowooza nti mugezi owulira buwulizi bigambo nga tolaba bikolwa bye. Amagezi, okukkiriza, ebyo tebabyogera bwogezi. Togamba nti nyina okukkiriza. Oyina okulaga ekibala ekyava mu kukkiriza. Togamba nti nyina amagezi. Olina okulaga ekibala ekivudde mu magezi. Amagezi ye application etapinga mu knowledge yono jamu ekintu abantu ne bakiraba ne kibanga kikwatikako. So abantu aboogera obwogezi ewaffe Masaka babayita balugezigezi. Amagezi begagaana okukola ebintu ebikalu ebikwatikako, gasaabulukuka ne gayitibwa olugezigezi. Amagezi ge makwafu, olugezigezi jule. So otambulanga n'abantu ab'amagezi, amakulu gaakyo nti abazadde bo nga twabatadde mu klasi yaabwe bagezi, by all means amagezi ge bali beetaaga ga kugondera Katonda ne bakuleeta mu nsi. Essomero ly'ogendamu weetaaga okuba nga akusomesa mugezi wangi. Eyo tuveeyo. Omuntu akusumba akola kinene nnyo kye bava babayita abaliisa oba kye bava babayita abasumba. Ayina kugayidinga mu kkubo mw'onootambulira. Okay? Omuntu akusumba ateekwa okuba nga owulira Katonda muye mwali, naye ne byakugamba naye asobola okubikola. Byatasobola kukola nawe tosobola bikola. Omusomesa wo ng'otambula n'abasomesa mu lugendo lw'okusoma weetaaga basomesa bagezi. Abasumba bo weetaaga basumba bagezi. Bw'olaba ng'otuulanga mu kibiina nga weemulugunya emirundi mingi nga kirabika nti osinga pasita w'okulizoninga, omusinga okutegeera, newankubadde ng'atenderezebwa okubaako amafuta. Amafuta n'amagezi tebyawukana. Wangi, amafuta n'amagezi tebyawukana. Tewali ayina mafuta naye ng'ate ayina lupoolu y'obusiru. Tajja kujja kudala kuli kugenda kudala liddako. Nabagamba nti ekkanisa eryemu mu nsi yonna si nnyingi. Bw'otambula n'ova mu kkanisa ey'omuntu alabika nti kati bw'ayogera wa wansi nnyo. Kubanga tugenda mu church kufuna service nga bw'otwala emmotoka mu garagi bakyuse oyiro, bakyuse sisi, bakyuse filita, bakyuse biki, bwe babanga ate bye bayina bya substandard ku by'obadde olina by'oyagala bikyusibwe, oteekwa okuba nga oliko ekikyamu okuleka emmotoka yo bagiteeke mu filita ey'ekicupuli. Oteekwa okuba nga oliko ekikyamu okuleka yingini yo bayiwe oyiro omulungi kwoyo gwe bagenda okussaamu. So when we go to the churches, to the places of worship, we go there to do a service, not to be disserviced. Oteekwa okakasa nga ky'ojja mu kusaba obadde tokirina. So abantu bano tugenda kubatemaatema be baani be batugamba tutambulanga n'abantu ab'amagezi, be basomesa, be bakulembeze baffe ab'omwoyo,
gy'emikwano gye tuwangaala nagyo. Be bantu abamu b'otosobola kutuukako nga bali wala. Nakugamba nti osobola okutambula n'omuntu ng'ali mu nsi yeewala naye nga weegomba by'akola era ng'odownloadinga materials n'osoma ebintu byatuuseeko ate n'osoma n'ebitabo bye byawandiise. Oyo obeera otambula naye wadde aliva mu nsi nga takulabye nga tamanyi na kumanya nti gy'oli naye osobola okukyusa Uganda nga gw'okoppako ali mu Russia. Osobola okukyusa ekika kyo nga gw'okoppako ali mu America. Osobola okukyusa. So bwe bagamba nti surround yourself with the people that has wisdom, baba bakutegeeza nti weetolooza obulamu bw'abantu abalina amagezi naye si mu bigambo wabula mu bikolwa. Amawulire ga Soroti TV gatuuse sikyalina kyakukola sina bwe ngenda kwongerayo. Omwana omwami Steven Lumu naye agobye agenda kubanga kutuusaako program lindirira ku Soroti FM zonna ate era ne Soroti TV nayo emaze okubanga esabukula amawulire gaayo naye mpuliranga olabika obadde otandise okitegeera otambulanga n'abantu ab'amagezi ky'oba omaakinga olwaleero abazadde bo bajje mu kavuyo konna k'olowoozaako. Abazadde bo ku kyamagezi baayita dda okutegeera kwonna be bakulina era be baakuleeta ku nsi be bakatonda be tulabako. Katonda bo baba aboogerako nti obasangamu ekitiibwa akubulirirawo nti kijja kukuyamba okubeera obulungi mu nsi n'ennaku zo zigenda kweyongerako. Abasigadde we make choices, but to parents we don't make choices. Love them, cherish them, baagale kola kyonna ekisoboka. Tomalanga n'obaako otuuka n'ogamba kati maama ayogera biki teyasoma. Ye yaleeta ogwo omutwe ogwasoma yagusindika okuyita mu magulu ge. Kati tolina by'osoma n'oba ng'osinga maama wo. Otyanga kitaawo n'ennyoko. Bw'otyo bona oweebwanga omukisa. Abasigadde be weetolooza obulamu bwo. Noonyanga kye bakugattako onoonye naawe ky'obagattako. Salt at 6 mwe namba yozayoza. Bwe nkomawo mu programu emisingi enkya tujja kwagala lunyiriri luno lwokka twogere ku kiki kye bayita okutambulanga n'abantu ab'amagezi. Naye bwe tuba tukomawo enkya era njagala mukimanye tetudiscussinga bazadde abo tetwakola choice bano abasigadde you make a choice. N'omukutu gw'osalawo nti mbeera ku Salt tovaawo. Soul Television.